Fellow Ugandans and friends of Uganda all over the world, my name is Kyagulanyi Ssentamu Robert, also known as Bobby Wine, and today is the 24th of January 2026. It's exactly 8 days since I escaped from my own house following a raid that was carried out by the military and police at my home on the orders of Muhoozi Kainerugaba, Museveni's son, and the Chief of Defense Forces. We had gotten earlier intelligence from our friends within the army that he had issued orders to his men to come and harm me. So when we saw them jumping over our fence on the night of 16th January, I somehow escaped from my home and left. That night they didn't enter into our house. They stopped in the compound. 3 days ago, they once again jumped into our fence, hurled profanities to my wife, and threatened to break into my house. That was the second time. Now last night was the third time for them to raid us. They came in hundreds, according to my wife. They broke every door in our house, including those that were not locked. They took away all our documents, from academic documents, land title deeds, and all important documents. They took every gadget, phones, chargers. They took our internet system. They even took all the laptops, including children's school laptops. They also took away our CCTV camera system and destroyed anything that they could destroy, broke glass and cut even our chairs. They put my wife on gunpoint, demanding that she shows them where I was. They even forced her to remove the passwords from her phone and our laptops, but she refused. Well, these and many things that Museveni's regime is doing through his son and his other people are not signs of strength. These are signs of weakness. If Museveni claims that he won the election, why is he panicking? Why is he doing all manner of terrible things? Why is he harassing people? Why is he harassing me and my family? Those are signs of shame. Those are signs of illegitimacy. Now my message to you, fellow Ugandans, I am not in my home because I still want to be able to speak to you like I'm doing. I'm not in my home because my life is threatened. I take this opportunity, first of all, to thank the international community for the voices that they've raised, but to also encourage them to keep an eye on Uganda, especially at this critical time. To you, fellow Ugandans, this is our country. All this is being done to intimidate us. They've abducted two of my deputy presidents, Lina Zedriga and Jole Tukamshaba. We don't know where they are. They've arrested Mwanga Chivumi, my deputy president in charge of Buganda region, and many other comrades to sow fear in us. I encourage you to be strong, to be smart, to be creative. These people are not as strong as they purport, and indeed they are not as smart as they are. They failed to find me for 8 days. I also tell you that we must never give up. Uganda is our country and we must fight and liberate it. I will resurface at an appropriate time to forward our struggle. In the meantime, I'm not home because I'm trying to keep safe, I'm trying to keep alive, and I want to keep communicating to you. We shall overcome, we shall be free. People power, our power. Walwela byakalwa akakubibwa bwe kamala okubwa ate abantu ne babeera mu kiyongobero nga babadde obuwanguzi nga balonza ate gwe baagala balonze gwe baagala naye teri kujaganya. Bwene waffe sinategeera ku kujaganya. N'ababadde bambadde engoye yero bazigyemu. Ekyo ekikulaga bwe kuba kalulu naliwo nga tuko statistics weziri ebyavudde mu kulonda nze sibitegeera. Kakati abasomesa tobbanga tolimbanga be bayozaayoza, bamala okuyozaayoza ne bagenda ewooli
ne bamuwa essaala enkalu emukakkanya mukaguma Babbi Kyagulanyi nze njagala nnyo bambi she's a woman of courage nyate numwa olwa family ye numwa olw'abaana kubanga nange kennyini siyinza kukitegeera singa nze mbadde Kyagulanyi nga ndiira ku nsiko abaana baliira ku nsiko abaana beetaaga fiizi mu kiseera kino. Akakiiko k'ebyokulonda ndowooza mu luzungu ke tuyita Electoral Commission ssebo wange ali mu kumpuliriza nawe nnyabo wange ali eyo ndi wano bategeeza nti keefudde Katonda mu kulonda oba mu election z'eggwanga Uganda. Akakiiko k'ebyokulonda n'abakukulembera beefudde bakatonda ssebo. Obudde buno nga newankubadde abantu basobola okera ku makya ne bakyuzinga nti yaa omuntu gundi ffe gwe twagala era mu bungi gwe tugenda okulonda kaakakiiko k'ebyokulonda kasobola okutula gye katudde mu ngeri y'okwewaŋŋamya mbuyinza nti beefudde Katonda ne bagamba nti ffe tusalawo ani awangudde n'atawangudde, ffe tusalawo okulangirira ani gwe twagala awangule, oba abantu bamuwadde akalulu oba tebaamuwadde ffe tetufuddeeyo azilongazi gwe twagala okulangirira gwe tugenda okulangirira. Eyo ye Electoral Commission ey'eggwanga Uganda. Wetutuukidde obudde buno ng'ekyamazima akalulu k'abalimu ezo nako baagezezzaako nnyo okukabba, baagezezzaako nnyo okuteekawo embeera era mwalabe balimu ezo ng'akaayana awo. Ekisinga okubeera eky'ennaku oba okunnyumira kyekyokulaba nga n'omuntu yennyini akiraba nti ekyamazima baamuwangudde ali mu kukaayana agamba nti oba oli awo essubi ly'okuwangula akyalirina. Mwalabye omusajja yabadde yeesimbyewo ku NRM bwe yabadde agugulana ne balimu ezo wali ekitebe kya Electoral Commission we baakiteeka ndowooza. Balimu ezo ng'akaayana agamba nti okuva eggulo limu obwedda nze aliidinga kyokka n'omukulu oli ng'agamba wadde obwedda gwe aliidinga okuva eggulo naye eby'obudde buno biraga nti ekyamazima nange ntandise okola ebyaleebyamukko naye ng'ebyaddala naye akimanyi nti abantu tebaamuwadde kalulu, akimanyi nti abantu tebaamulonze naye n'akalambira n'alemerako. Kale nno Electoral Commission beefudde Katonda obudde buno mu kusalawo ani agenda okuwangula ekifo gundi n'ani atagenda kuwangula. Tekiriiko nti abantu baakulonze oba tebaakulonze. Era omusajja gwe tulabyeko awo ng'afukamira ali mu kwewuunya maanyi ga Katonda oba maanyi ga Allah kuba ndabye nga ali mu kusaala. Ali mu kwewuunya maanyi ga Allah okubanga oba oli awo yawangudde akalulu n'afundikira ng'ate yalangiriddwa. Ne bonna abawangudde obululu ne bafundikira nga bennyini abawangudde ebyalaali be baalangiriddwa. Ekyamazima bwe balina kudda ku bbali beesune nako kuba ebyaddala obudde buno ebintu byakyukidde ddala. Byakyukidde ddala abantu bangi bawangudde akalulu ne bafundikira nga tebaweereddwa bifo byabwe bye bawangudde ne bafundikira nga bawadde bantu balala nnyo. N'ogezaako otteekawo embeera ekaayana ne bagamba nti gwalangirira ebivudde mu kulonda nti anedda kakati ffe abalangirira tugambye nti ono ye yawangudde era results zino eziraga nti ye yawangudde. Kyokka nga nono akilayiminga nti nze nawangudde balangiriddemu muntu mukyamu naye ng'alina results entuufu ezikakasa obuwanguzi bwe naye ne bamugamba nti ezo z'olina gw'amanyi gye wazijje, ffe ze tulina wano ziraga nti ono ye yawangudde. Ffe ze tulina wano ziraga nti ono ye yawangudde, gwe byogera tetubimanyi, by'oli mu kwogerako gwe bimanyi ffe tetubimanyi n'akatono. Waliwo abantu ab'enjawulo abaggyibwayo ng'okulonda tekunnaba kutuukawo. Tetuyinza kubeerabira kuboogerako nabo. Era mu bonna be tuyinza okwogerako tetuyinza kubuusa maaso omusajja ayitibwa Mathias Walukagga. Tetuyinza mubuusa maaso. Y'omu ku baggyibwayo ng'akalulu kagenda be kati okutuuka ne bamuggyayo. Empapula ezamuleetera okuggibwayo. Ate waliwo omulala obudde buno agenda okutula mu Parliament zennyini ze yakozesa, empapula ezo zennyini ze yakozeseza nga Walukagga ze yali ayina okubanga ayitawo genda otula mu Parliament. Kyokka ziye za Walukagga ne bagamba nti zo nfu. Kakati nno ye yaggibwayo ng'akalulu tekannaba kubeerawo. Oba oli awo ne tugamba nti oba ye kati yakimanyira kati ali seefu mu mutima nti banzijayo era akalulu kagenda okutuuka nga talina ssubi lya kuwangula olw'ensonga nti ye yali amaze okuggibwayo. Naye puleesa ziri ku bano abaagenda mu reesi. Waliwo abaagenda mu reesi ne bawangula akalulu ne bababbiraawo wennyini they and then ne balangiriramu abantu abalala.
abantu nga Bajofule Lutaaya. Kati waliwo abalala bagenda mu race naye nga bo tebababbirawo nga bagenda kubasikayo mpola mpola. Wadde wawangula naye nga oluvannyuma lw'okuwangula gwe wawangula n'agenda mu kooti n'eyokubira enduulu, kooti nga teyinza kubeera ku side yo simply because oli wa opposition. Awo Electoral Commission weetuuse mu ngeri y'okwefuula bakatonda mu kalulu k'eggwanga Uganda. Era abantu tubawuliddeko nga basuggestinga nti akalulu lwaki tekaviirawo ddala. Lwaki tekaviirawo ddala naye ate nze ekyo sikisuggestinga. Kalulu kasigale nga weekali. Oba bakabye bate bakabye kasigale nga weekali.